era nga tetunnasaba, nandyagadde okwogera kino nti akawungezi k'eggulo nzikiriza lwe kyabaddewo, nagambye omukyala nti singa anaakola nga bwe tulagiddwa okukola, nti kina omwana eyabadde n'amazzi mu mutwe gujja kutowolokoka. Era omutwe gw'omwana gwatowolokose ekiro ekikeseza olwaleero, ekipimo kya kitundu kya yinki ya kawuzi. Kale omukyala amuleese wano kati. Kakati ensonga eyankozesezza ekyo mwannyinaze nabadde n'ekigendererwa. Okiraba, bw'olaba ekintu ekikwatikako nga kibaddewo, ekyo kiba kijja kuleetera okukkiriza kwe okusituka okwongera okukikkiriza. Ebiseera ebimu ekyo nkikola okusobola obaoliawo, nnyinza okusaba omuntu nti yimirira, simbula ekigere kimu oba bibiri, guba omukono gwo n'olwo olugalo lwo, okusobola okubaako ekintu eky'enjawulo kyakola, akakase nti ateredde. Naye beeraliikirira bweraliikirizi, ne balowooza nti tekigenda kubaawo, naye ate nga kiba kigenda mu maaso ekiseera ekyo kyonna. Okiraba, kiteekwa okubaawo. Bameka abaagala okujjukirwa mu kusaba kati? Musobola okuyimusa emikono gyammwe ne mugamba nti, Mukama kikole, leka tukoteke emitwe gyaffe. Mukama, nga bwe tuwulira oluyimba lw'ekkanisa luno olulungi olw'edda olwawandiikibwa mukwano gwange omwagalwa Paul Reda, kkiriza bukkiriza, tulowooza kaakano ku mulenzi eyaleetebwa bataata be eri abayigirizwa. Nga tewannayita na nnaku zisukka 10 oluvannyuma lwa Yesu okubawa amaanyi okugoba emizimu n'okuwonya abalwadde, kyokka nga wano baali balemereddwa ddala ku nsonga y'omulwadde w'ensimbu. Ne balaba Mukama waffe ng'ajja. Kitaawe n'adduka n'agamba nti, Mukama waffe otusaasire. Mutabani wange anyigirizibwa nnyo dayimooni, namuleese eri abayigirizwa abo ne batayinza kumuwonya. Yesu n'agamba nti, nsobola bw'oba okkiriza. Kkiriza bukkiriza. Ayi Katonda, gwe tokyukangako n'akatono okuva ku olwo. Okyali Katonda y'omu ajjudde okwagala, omulungi era ajjudde okusaasira. Nga bwe wali luli era bw'oli ne leero. Era Mukama, nga taata oli ffenna tukaaba nti, Mukama, saasira obutakkiriza bwaffe. Kyangu nnyo, naye ate tukyesittalako Kitaffe. Twagala okwebaza n'okutendereza olw'okukoma ku mwana oyo omuwere ekiro kya jjo, okulaba nti akawanga ako akaabadde kazimbye, ng'eggumba likukunadde okubanga lyakkakkanya kitundu kya yinki ekiro ekyayise. Tukikwebaliza ekyo Kitaffe. Tetukimanya nti abasawo baffe mu kunoonyereza kwabwe tebalina kye bakimanyiko yadde. Tewali kye basobola kukikolera, naye ggwe okyali Katonda, Mukama w'embeera zonna. Tukwebaza Kitaffe. Tukwebaza olw'obwesigwa bwa maama ono, n'okuba omuntu omulungi era omuwulize olw'okukomya wakaguwa n'akateeka ku lupapula luno wano, okulaga abantu obujulizi bwe olw'ekitiibwa kya Katonda. Tusaba omwana we abeere mulamu era abeere omwana omulamu obulungi ddala ku lw'ekitiibwa kyo. Tunuulira emikono egyo gyonna egiyimusiddwa waggulu Kitange. Buli gumu ku gyo gubadde n'ekyetaago. Ogwange guli waggulu nagwo Kitange, nina ekyetaago. Ne wano waliwo bingi mu ngeri y'amabaluwa manya mu bokisi eno ebyabali mu bwetaavu, abantu abali ddala mu bwetaavu. Leka kibeere Mukama nti buli omu afune ekyo ky'asabira ekiro kino. Leka batwale obujulizi bwa maama ono ng'ekyokulabirako, okulaga nti ggwe bw'oyogera ekintu kyonna kiba kiwedde. Kiba ggwe, kyokka kye tulina okukola kwe kukisembeza era ntukiteeka mu nkola. Mulimu ogwa ggwe edda okukolebwa. Kikole Mukama nti buli emu ku bbaluwa zino n'obutambaala buno abantu be bunaateekebwako, leka bawonyezebwe. Buli yenna ayimusiza emikono gye Kitange, leka bafune okuyaayaana kw'emitima gyabwe. Tukisabye mu linnya lya Yesu. Amiina. Musobola okutuula. Njagadde okubalaga akawuzi kano omukyala ke. Mukalaba? Akalaga nti omutwe gw'omwana gwatowolokose nga Mukama bwe yatusuubizza okuyita Mwoyo Mutukuvu ekiro ekyayise. Si mulungi? Kale ekyo kituzzaamu nnyo amaanyi okuba n'okukkiriza era tukkirize. Kati Yesu bwe yayogera eri omuti guli mu Marko 12:3 nti tewaabe ng'alya ku bibala bye okusooka leero, ayinza okuba teyaleekaana. Kubanga mu butuufu yakyogera mu ngeri nnyangu nnyo, n'okutuusa nti n'abayigirizwa be
ndozo mu kuboye ya muulira eracha omwana oliyo wensimbu bwe yatuka maso ga mukama wafe Yesu omulenze ensimbu ya mukubo okusinga bwe yaliye mukubye oboli yao yagwa wansinga afudde na ye nakitegeera nti asinkanye omuntu oyo alina okukkiriza okusukulumye kwa batume kati njagala omuntu oyo abadde takkiririza mu kuwonyezebwa okuva eri Katonda yekkaanye kino Yesu yali yabawa amaanyi ogoba emyoyo emibi naye baali balemeddwa amanyi sige gali galemeddwa wabula bobe baali balemereddwa Yesu yabagamba nti lwaki temusobodde gugoba n'abagamba nti olw'obutakkiriza bwammwe ekkanisa ekyali n'amaanyi Katonda kanisa tajijjangako maanyi ge wabula ekkanisa yeterina kukkiriza kumala kusobola kukozesa maanyi ago kyekyo kyokka kyangu bwe kityo tugezaako kifuula ekizibu ennyo emirundi egimu naye enjiri gy'okomya okugifuula ennyangu gy'ojja n'okoma okufuna ebivaamu ebyannamaddala onaagitwalira mu bwangu bwayo nga bw'eri nti Katonda yakyogera ekyo kimala era kyekyo kyokka n'okikkiriza bukkiriza n'ogenda maaso Yesu bwe yagamba nti omuntu talyanga ku bibala byo kiki ekyabaawo ebikola byasigala binyirira era nga birabika bulungi nga bwe byali ekikuta kyasigala kirabika nga bwe kyali naye wansi eri mu ttaka mu mirandira egyo obulamu bwatandika okuseebengerera bwekityo bwe kiba ne ku kkookolo ne ku ndwadde eya buli kika gy'oyinza okwagala okulowoozaako singa okkiriza ekigambo kya Katonda mu buzibu eri mu mirandira kokola ayinza okusigalawo omukono gwo guyinza okusigala nga mukakanyavu nga bwe gubadde ekyo tekirina kakwate nakuwonyezebwa okuva eri Katonda ensonga eri nti bw'obanga okkiriza okiraba awantu abamu mu ndeeri kiba kyatandise dda okukola Yesu yagamba nti bw'oligamba olusozi luno nti sigulibwa n'otabuusabuusa mutima gwo naye n'okkiriza nti ky'oyogedde kinaakolebwa kirikuweebwa ekyo si kirungi ekyo kyali kisobola kuva mu ani mu mwana wa Katonda ebigambo bye eggulu n'ensi biriggwaawo naye kati naye ebigambo bye tebiriggwaawo kati engeri yokka ekyo gy'osobola okukikolamu oteekwa okuba n'ekiruubirirwa ekituufu n'ekigendererwa ekituufu kati singa nfuluma bweru wano ne ŋŋamba nti kambalage nti nsobola okusiguukulula olusozi luno lusozi gwe siguukululwa terusobola kusiguka terusobola n'akatono ne bwe mba nina ki kyonna kiteekwa kuba olina okusooka okuzuula ki Katonda ky'ayagala kikolebwe eyo y'ensonga lwaki bulijjo mu lunyiriri lw'abookusabirwa nzijayo abo abali mu mbeera esinga y'obubi ennyo ddala kiri lwakuba nti ekyo kiba kintu ekibaddeko mu nnyiriri ez'enjawulo n'ebirala era awo w'oddiramu okukisisinkana naye rabayo bw'oba olina ebibi ebiteenenyezeddwa wali wetegerezaako ku mbeera y'omuntu nga sinaba kugoba mwoyo mubi kumuvaamu neekenneenyeza ddala ensonga eyo okusobola okukakasa nti tewali kintu kyonna mu bulamu bw'omuntu oyo kiyinza kuziyiza kintu kyonna okiraba kubanga ajjukira nti ebirabo bino oyinza okubifunamu obuzibu Katonda mujjukira olumu bwe yawa nnabbi yafuula omuntu nnabbi Musa n'amugamba aserengete ayogere eri olwazi era nnabbi n'akyamuka yenna n'agenda n'akuba olwazi ng'ekyo kyali kyogera ku bunafu bwa Kristo nti yali wakufa omulundi ogw'okubiri oba okubibwa omulundi ogw'okubiri yalina amaanyi ag'okuleeta amazzi naye ekyo Katonda si kyali ayagala kikolebwe sisobola kukikkiriza nti kwali kwagala kwa Katonda eriiso okukola bw'atyo ng'olw'okuba abaana abo baali bamusekerera olw'okuba n'ekiwalaata sirowooza nti ekyo yali agwanidde okukikola naye yali nnabbi n'akwatibwa obusungu n'akolimira abaana abo amalubu abiri amakazi ne gatta abaana ana mu babiri abatalina musango okiraba naye sikkiriza nti ekyo yali agwanidde okukikola ate ki tu Katonda leero nzikiriza nti ekkanisa ye nga tannagiteeka mu maanyi asooka n'agezesa ekkanisa y'okulaba kiki enaakola tu omulundi oguddako oba oli awo mukama bw'anaaba yagadde nga nkomyewo tujja kuba n'obudde okusobola okwogera ku kintu bwe kityo ku kintu ekinaatera okubaawo tusobole okwongera okulaba ebisingawo ku kyo naye bw'oba ow'okwogera ekigambo gamba nti mukama nkikkiriza tobuusabuusa kitegeeze mutima gwo kati tugeze ndi mu kiwonvu era nga si nga mbuulira eri obukadde n'obukadde bw'abantu naye nga ku ludda luli ng'ovuunusa olusozi waliyo ekibinja ky'abantu nga kikumi abafa nga tebamanyi Kristo weewaawo wano ninawo abantu kakadde be mbuulira naye ate nga waliwo ekintu mu mutima gwange ekiŋŋamba nti genda eri abantu bali genda gye bali bazikirira nze ku bwange mba saagala genda naye ate nga waliwo ekintu mu nze okiraba kati oyo aba Katonda nga y'atambula manya ekigendererwa kye kiri omanye n'ekiruubirirwa ky'okugenda si kyakwe kati singa ŋŋamba nti kale ekigendererwa kyange ky'okugendayo singa kiba kituufu naye ate ne ntuuka waggulu wano nga waliwo olusozi olunene ne ŋŋamba nti okimanyi nti singa nzivunuka olusozi olwo ne ntaasa abantu ekikumi abo bonna lumu balikola ekibumbe eky'ekijjukizo ekiwandiikiddwako nti ooluganda Branham omuminsani ow'ekitalo awo ekiruubirirwa kyange kiba kikyamu olusozi terujja kugwa nedda ssebo naye ekigendererwa kyange n'ekiruubirirwa bwe biba ebituufu era nga mutima gwange Katonda yannuŋŋamya ne ntuuka nga sisobola kuvuunuka lusozi oba okulwetooloola oba okuluyita wansi jja kugamba bugambi nti lusozi gwe
sibukululwa. Oboli awo luyinza ekyo singa nkyogera nga nkyogerera mu mbeera ey'omwoyo mutuufu nga nkulemberwa mwoyo mutukuvu nkwagala kwa Katonda, wayinza n'obutabaawo yadde akajiiko k'ettaka akatono akameguka ku lusozi olwo naye luba lwolekedde okusibukululwa. Olunaku oluddako wayinza okumogoka y'ettaka nga lya buzito bwa kiro emu. Olunaku oluddako kimu kyakuna ekya ttani, oboli awo mu mwezi ne wamogokayo nga ttani ttaano. Kiba kiki? Nyinza n'okuba nga sinnakiraba naye luba lumogoka nga lusiguukululwa. Nja kusigalawo awo wennyini nkirabe nga kikolebwa kubanga Katonda yakyogera era ekyo kimala. Ekyo osobola okukirowooza ku maama w'akawungeezi kano? Kale bonna akimulowoozaako ajja kuba bulungi. Kale ekyo kijja kubaawo bonna akikkiriza. Yogera bwogezi kigambo kinywerereko. Okiraba? Kikkirize bukkiriza kinywerereko obwo bulamu obutaggwaawo. Kati enkyemisana nagambye ebbira akawungeezi ka leero obutagaba kaadi z'abakusabirwa nayagadde mbuulire bubuulizi. Njogera mu mazima, okuva mu Januwali mbadde ntambula nga bwe ŋŋenda emitala w'amayanja n'okudda nga bwe nkomawo mu Phoenix, okudda eri ddala eka n'okudda, era kati nzigwereddemu ddala nkwawula emyoyo okutuusa nti nafuye nnyo ne mbanga emirundi egimu mba simanyi na wennyimiridde kumaliramu ddala amaanyi nzenna. Era awo mba nina okuvaayo eraba nammwe abooluganda abampisa okujja okubeerako wano okumalawo ennaku endala eziwerako. Ekyo nga nkisiima nnyo ddala. Mu butuufu ndowooza nti bano baweereza balungi nnyo. Mpulira kyandibadde kirungi singa tubadde n'obudde obw'okwongera okutabagana. Mukama nga yagadde lumu ndikomawo, ng'ekindeese si kirala wabula kugenda mu kkanisa emu ku emu ntalaaga ekibuga kyonna mbakyalire mwenna. Era nja kusanyuka okukikola kyonna kye nsobola okukola okuyamba obwakabaka bwa Katonda bwe mumbanga nammwe mwandyagadde nkikole. N'okukomawo ko olumu tukwasaganyize wamu tubeere n'olukuŋŋaana olulungi era olunyuvu mu kifo ekimu. N'ekirala mujjukire abooluganda, nja kuba mbasabira. Kyo kintu kimu kye nkakasa era njagala nammwe mwenna munsabire mwenna. Kale kati ndi enkya ku makya lwe wagenda okubaawo enkuŋŋaana z'okusaba mu makanisa gano amalungi gonna ag'enjawulo okwetooloola ekibuga. Kati ebimu ku bibinja okuva mu Jeffersonville biri wano. Mikwano gyange egimu omu ku bayima abanga b'ekkanisa ali wano, owooluganda Fred Southman, mbadde simulabangako mu lukuŋŋaana, n'owooluganda ha ne mikwano gyange emirala mingi okuva engulu eri mu Jeffersonville. Mu omuwandiisi wange wali ne bonna bali wano balina we batudde mu lukuŋŋaana. Sinnaba kubalaba bulabi. Kati abooluganda waliwo ekkanisa ez'enjawulo ennungi mu kibuga kino. Era mmwe mwenna abagenyi abasigadde mufunemu ku kkanisa ezo mugendeyo enkya. Bajja kubayisa bulungi nkakasa. Baluganda bakkiririza mu buweereza nga buno. Eyo y'ensonga lwaki batudde wano ku kituuti ne mu bifo bino wano wansi, lwakuba babukkiririzaamu. Era abasajja abo mbasiimira ddala. Mukama w'omukisa ettabiri n'owano eri abasajja abasubuzi abakkiririza mu njiri enzijuvu abasasulidde olukuŋŋaana luno. Waliwo nzikiriza bwe kityo bwe kiri nti be basasulidde olukuŋŋaana. Nina bangi ku bavujjirizi baabwe kubanga mu bo tetusaanidde kuba bwe tuti. Naye emirundi mingi abooluganda baganya enjawukana entono ezitaliimu. Okugeza, omusajja ayinza okuba n'ekintu ky'akkiriza n'omulala ekintu ekirala. Ekyo ne kireetawo obukuubagano obutonotono n'ebiwundu eby'ebiseera ebyayita ebyandibadde nga kati byawona. Naye biibi era singa ggwe manya singa nfuna abasajja abasuubuza bakkiririza mu njiri enzijuvu, ekyo kirina engeri gy'ekiyamba okubiwonya ne tutabagana ne tuba n'okussa ekimu okwannamaddala n'ekiseera ekinyuvu ddala. Era ekyo tukisiima. Katonda w'omukisa ettabi eryo, nzikiriza Mukama yaliyimusa olw'ekigendererwa. Kati nate nafuna omukisa ogw'omuwendo ogw'okulaba ekifo ky'owooluganda Oral Roberts luli. Bannange, nga kifo kigazi nnyo, kirabika bulungi ddala, kijjukizo kya Pentekoote. Oluvannyuma nagendako ne mu kifo ky'owooluganda Tommy Osborne, era nakyo kifo kirungi nnyo ddala, musajja wa Katonda w'ekitalo, nga owooluganda Tommy nange tukolagana nnyo wamu n'owooluganda Oral. Naye tuli baaluganda abakolaganira awamu nnyo ddala era twagalana, era tugezaako okukola buli kimu kyonna kye tusobola okukola ku lw'obulungi bw'abantu mu bwakabaka bwa Katonda. N'olwekyo nsiima nnyo abasajja abo okubanga bali mu kibuga kino wano wamu n'abasajja abalala abalungi be mulina. Ndiga mmwe mulina abasumba abalungi ddala. Ndowooza ka nkyogere bwentyo. Mukama yayongera okuba nammwe mwenna okusaba kwange. Kati enkyemisana nja olukuŋŋaana lutandika ssaawa mmeka abooluganda? 8:00. Katugambe ku 7:00 oba 7:15 muteekwa okuba nga muli wano baleme okutaataaganya enkuŋŋaana ziri endala. Kati abavubuka bwe baba tebannabagamba akawungeezi kano balinawo ku bitabo, ebifaananyi n'ebirala, n'entambi ne kaseti ne ebyenkuŋŋaana era babitunda. Naye tetujja kubakkiriza kubitunda ku ssabbiiti enkya. Tewajja kubaawo bitabo oba ekintu kyonna ekitundibwa enkya. Kale tetujja, ekyo tetukikkirizangako newankubadde nga bangi abagamba nti oli mukyamu nnyo, ne kitanga omukadde Bosworth yateranga okuŋŋamba
nti ha oluganda Branham awali mukyamu naye bwentyo bwe mpulira okiraba era bwe mpulira bw'oba olina kye weetaaga bakikuwa naye bw'oba yeto tusobola kutunda ku sabbiiti nedda ekyo bwe kiri bwe kiba nga kyenzikiriza nteekwa okukitambuliramu nga nteekwa okutambuliramu bye njogera mukiraba era nteekwa okutambulira ku kulumirizibwa kw'omutima gwange n'olwekyo bwe kitaba ekyo osobola okuweereza endagiriro y'eka era ne bikutuukako awaka wennyini mu kifo ekyo n'obifuna kati akawungeezi kano ha leka ffenna twerabira ebyo byonna ebyokuba n'emirimu egy'okukola oba ekintu ekirala kyonna oba okulafuubana kw'olunaku leka tuteeke ku mabbali buli kimu kyonna tutunule mu kigambo okumala eddakiika entonotono tulabe kiki katonda ky'anaayogera gye tuli okuyita mu kigambo kye era nsaba katonda atuwa omukisa omunene era ogusukkulumye akawungeezi kano jini osobola okumumpambira oyo osobola okumpambira akawala akakato tekalabika bulungi wandyagadde ogenda nange ekwa ozanye ne saala wange omuto yenkananga wano obuwanvu oyagala nange nandyagadde kumpi mwenkana era ye muwala yekka omuto owa taata era nkakasa naawe oyagala taatawo tomwagala ate maama mazima omwagala akawala akato akasingayo okulabika obulungi ennyo ndi wano nkatunuulidde obuso obutono bulinga obutuli obubiri bwe bwokeza mu bulangiti nonootubiri otwa kitaka njagala nnyo abaana abato nina abawala abato babiri eka omu ku bo ye Rebeeka omulala ye Saala gye buvuddeko nali siriiwo bombi bawala ba taata abaagalwa mukimanyi era mbaagala nnyo era bwe mba naakayingira nnina okubaweekako ku mugongo ne lwakuba ye Rebeeka agenda akula okuba nti takyasobola kuweekebwa twenkana ayinza n'okumenya omugongo kati ali naye era akyali muwala muto owa taata wadde nga kiri bwe kityo era kati mu mwaka nga gumu twagala kubaako wetumutwala mu ssomero lya bayibuli aweesudde amasomero gano ag'olukale kati baali balinze taata okudda eka nga bwe mumanyi nali nva mu lukuŋŋaana n'ekiro ky'enkya bajja kuba bannindiridde okutuuka mu ttumbi ekkomawo kaakati nakomawo ku makya nnyo ku ssaawa nga 9:10 nga bukya nyaabwe n'ajja ku luggi n'anzigulira era nali nkooye nnyo era nga nnyenjebuse na ku katuuti wano mbeera bwe bw'oba oliko amafuta kiwulikika bulungi naye bwe gakuvaako awo obuzibu w'obufunira bameka babadde bakimanyi ekyo mazima bwe kiri labayo eriya yayambuka waggulu ku lusozi n'akoowoola omuliro okuva mu ggulu n'akoowoola enkuba okuva mu ggulu naye omwoyo bwe yamuvaako yabungetera mu ddungu okumala ennaku 40 okutuusa katonda lwe yamuzuula n'abaako waamussa mu mpuku yona yagenda n'abeera mu lubuto lwa lukwata okumala ennaku 3 n'ebiro 3 n'awandulwa ku lubalama n'agenda ng'abuulira ekibuga kyonna nekyenenya nekijja eri katonda naye amafuta bwe gaamuvaako yayambuka waggulu ku lusozi n'asaba katonda okugyawo obulamu bwe okiraba nayimirirako ku mabbali g'ekijja kya William Cowper gye buvuddeko eyawandiika oluyimba olwo olumanyiddwa ennyo lwe tukozesa mu kusembera waliwo ensula ejjudde omusaayi ogwava mu misuwa gy'Emmanueri aboonoonyi bwe bebbika mu muggo ogwo mwali muwuliddeko kye ekyamutuukako amafuta bwe gaamala okumuvaako oluvannyuma lw'ekyo yagezaako okunoonya omugga yette mbeera busukka kkubo w'ekijjukizo ky'amaka amakadde ag'e Kentucky era Stephen Foster ye yawa Amerika ennyimba zaayo ezisinga ez'ekinnansi era buli lwe yawandiikanga ng'afunye okuluŋŋamizibwa olw'okuluŋŋamizibwa okwo yawandiikanga oluyimba naye bwe yamalanga okuluwandiika n'agenda n'anywa omwenge ku nkomerero ya byonna yayita omukozi we n'akwata ejjirita ne yetta abantu tebamanyi biki abantu ababeera mu mutendera ogwo ogw'omwoyo bye bayitamu kati wano owulira ng'osobola okusiguukulula olusozi naye leka amafuta gakuveeko ofuluma omulyango ogwo bwe watabaawo omuntu kukukwata okiraba era oba oli awo oluvannyuma lw'essaawa ntono oyinza n'okwebuuza wa w'oli kati ekyo bwe kikubaako buli kiro kikumaliramu ddala endasi kati omuto njagala kubabuulira ku baana bange abato Saala ne Rebeeka kati enkeera nalemererwa okwebaka n'enzuukuka bwe nali ntudde mu ntebe oluvannyuma lw'akaseera Becky nga bw'ali nti ku bombiye mukulu yalina amagulu amawanvuko okuga Saala kale Becky yajja adduka yazuukuka n'abuukayo mu buliri nga tazuukusizza mutoowe n'ajja ng'ayita mu nnyumba nga bw'adduka emisinde nga bw'asobola nga bw'agamba nti taata taata ne ngolola okugulu kwange okumu n'akubuukira bulungi nnyo ddala nga ekkanisa ey'omulembe leero bwe mumanyi nti erudde mu kazannyo nga bwe mumanyi okumala emyaka 10 yali asobola okwetengerera bulungi ddala bwatyo nanneetoolooza emikono n'agamba nti taata wange taata wange kati omuto Saalamu ebyo byonna ebyaliwo yazuukuka kati kino simanyi oba nga abaana bamwe bakikola oba nedda naye abange bakikola omuto yatwala engoye mukulu we ze yalekawo kati Saala yali ayambadde engoye za Becky ezisulwamu nga zikweya ku ttaka nga bwe mumanyi n'ajja bambi mukazi wattu omumpi nga bw'agwa bw'atagala naye yatuukawo kikeerezi mukko awo Becky n'akyuka n'agamba nti Saala muganda wange nina kye njagala okkubuulira
n'agamba nti nze nasoose wano era namwefuze n'olwekyo taata yenna nze mmulina era saakulekeddewo yadde. Kati oyo engeri abamu gye bagezaako okulowoozaamu ku bikwatagana n'eddiini, si bwe kiri? Bwe kiri, bambi kakazi katukasala ne kawotookerera ne kata obumwa bwako ne katunuulira n'obuuso bwako obuddugavu ne katandika okukaaba nga Beki yeesigamizza ettama lye ku lyange ampambaatidde. Mwagala, awo Sala n'atanula okutambula aveewo kubanga Beki yali yeefuze taata, n'ensetula evivi eddala ne ndigolola bwe nti ne mbaako engeri gye mmuyita bwe ntyo. Ha, n'asanyuka mangu ddala n'ajja ng'adduka n'abuukira evivi lyange na yali tannamalawo na bbanga ddene nga amagulu ge galengejjera mu bbanga. Yali akankanamuko katono oba oli awo nga nze ng'akankanamu katono nga bwe mumanyi, era teya ebigere bye byali tebisobola kutuuka wansi ku ttaka. Teyali kibiina kya ddiini kinene mumanyi, n'olwekyo yali tannasobola kutuula ebigere bye ne bikwata ku ttaka. Yali tannamalawo bbanga ddene, kale yali akankanamuko akatonotono ne mwetoolooza emikono gyange gyombi bwe nti ne muwambaatira ansemberere. N'atangalijja mu buuso obwo obutono obuddugavu n'atunuulira Lebbeeka n'agamba nti, Lebbeeka muganda wange. N'agamba nti, kyandiba ekituufu nti gwe atutte taata yenna, naye njagala obeeko ekintu kimu ky'otegeera nti taata nze yannina nzenna. Kati ekyo nga ye bwampambaatidde nzenna, nyinza obutaba na buyigirize bumala kulambulula bintu by'amaanyi, naye kasita mmanya nti yampambaatidde nzenna mu kankana kwange. Gwe leka ye ampambaatire n'emikono gyombi, nja kuwulira bulungi nnyo. Kale leka tuweeyo nate okusaba okulala okutonotono gy'ali nga tetunnabikola kigambo. Kaakano Kitaffe ow'omu ggulu, tukitegeera nti kyenkana naffe tulinga abaana abato, era onyumirwa okubeera naffe n'okusinza naffe, era nga bwe tukusinza, era ng'otwagala, era nga bw'otuwambaatidde emikono gyo n'otuma omwoyo omutukuvu okukka wansi, n'atuleetera okumanya nti oli mulamu era nti ggwe Kitaffe, tukikwebaliza nnyo ddala. Kaakano leka omwoyo omutukuvu ajje gye tuli akawungeezi kano. Yagala buli mutima Mukama, tuwe omukisa omuggya, tufukeeko empandagirize ez'okusaasira Kitaffe. Totunuulira bibi byaffe bingi nnyo Mukama, bitusonyiwe busonyiyi, bisangulewo Kitaffe, otuwambatire buwambatize mu mikono gyo, era owonye endwadde zaffe, era olongoose emmeeme zaffe, emyoyo gyaffe ogifuule gya ddembe. Mukama, tusobole okusinza n'okutendereza ggwe, tubeere ng'abaana abato bwe badduka mu nnyumba nga beetooloola, nga tumanyi kimu nti taata atutaddeko emmunye. Kituwe Mukama. Kati tewali muntu yenna asobola kuvvuunula kigambo, ekyo tukimanyi. Yokaana yalaba ekitabo mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo yali atudde ku Nnamulondo, era tewaali muntu n'omu mu ggulu yadde mu nsi oba wansi w'ensi eyali asaanidde okutoola ekitabo okukibikkula oba okubembula obubonero. Naye ne wajja omwana gw'endiga eyali yattibwa okuviira ddala ku kutondebwa kw'ensi, eyali asaanidde, era n'atwala ekitabo n'abembula obubonero n'abikkula ekitabo. Ayi omwana gw'endiga, jangu akawungeezi kano. Tubikkulire ekitabo Kitaffe nga bwe tukulindiridde, kubanga tukisabye mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga gwa Katonda. Amiina. Nonze akawungeezi kano olunyiriri olutonotono olw'ekyawandiikibwa lwa bigambo bisatu. Naye okusooka njagala okusomayo olunyiriri nga lumu oba bbiri okuva mu njiri y'omutukuvu Yokaana esula ekkumi n'emu okutandikira ku lunyiriri olw'abiri mu essatu. Jesus said unto her, Yesu n'amugamba nti, mwannyoko ajja kuzuukira. Martha said unto him, I know he shall rise. Maliza n'amugamba nti, manyi nti alizuukira ku kuzuukira kw'olunaku olw'enkomerero. Jesus said unto her, I am the resurrection. Yesu n'amugamba nti, nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu, na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Okikkiriza ekyo? N'amugamba nti, weewaawo Mukama wange, nze nzikiriza ng'agwe Kristo Omwana wa Katonda oyo ajja mu nsi. Kati olw'ekyokuyigako nandyagadde okukozesa ebigambo ebisatu bino nti, gwe okikkiriza ekyo? Nina emboozi gye nasomako gye buvuddeko, ndowooza emboozi eyo yali njiye buyiiye, era abaweereza abasinga obungi nsuubira baali basomye ku kitabo kya Dr. Ingraham ekiyitibwa Omulangira w'ennyumba ya Dawudi.
kitabo kirungi nnyo ki ndowooza baalekera okukifulumya nandi agadde okukikubisa nkisaasaanye mu bantu. Kati mu kyo nina akatundu ke nnali nsoma akakwata ku Laazaalo ono ne ku Yesu ne Maliyamu ne Maliza abaali bannyina ba Laazaalo. Era bwe nnali nsoma ne bagamba nti eyo Yesu gye yali abeera nzikiriza wamu ne Maliza ne Maliyamu bombi baali bawala b'Ebbulaaniya abalungi. Era Laazaalo yali asomerera oba ng'atendekebwa kufuuka muwandiisi mu yeekaalu ng'akolera bakabona amabaluwa g'amateeka. Era Yesu yafuna ekiseera ekirungi eky'okutabagana okusingira ddala bwe yali ne Laazaalo. Bwe tusoma mu kitabo we yajjira mu maka gaabwe nga Maliza yali yeesisiggiriza ku ky'okuwuliriza ebigambo bye, naye yalina okutegeka ekyeggulo n'okutegeka olujjuliro, naye ye Maliyamu yatuula ku bigere bye. Yesu n'agamba nti Maliyamu alonzeewo ebyo ebisinga obulungi. Nate era tutegeezebwa nti Laazaalo ye yaleeta Yesu eri Yokaana okuva mu mboozi y'ebitabo bya Dr. Ingraham n'ebikwata ku mulangira w'ennyumba ya Dawudi. Naye ekyo kiyinza okuba nga tekyali kituufu, simanyi, naye nga kyali kyakufuna wa kusinziira, naye era ateekwa okuba ng'ali abeera nabo. Kati tubadde mu kuyiga wiiki eno ejja, wiiki eno eyise, manya nti Yesu yagamba mu njiri y'omutukuvu Yokaana 5:19 nti nze omwana tayinza kukola kintu kyonna ku bubwe okuggyako ekyo ky'alaba kitaawe ng'akola, ekyo omwana naye ky'akola. Kitange akola era n'omwana akola okutuuka kaakano, okiraba? Ekyo ky'alaba kitaawe ng'akola. Kati kino okukireetera okuba emboozi entuufu ddala, kitaffe Katonda ateekwa okuba ng'ayogera n'omwana we Yesu n'amugamba nti mukwano gwo Laazaalo agenda kufa naye kigenda kubaawo ku lw'obulungi, n'olwekyo gwe vaawo awaka. Genda kubanga bajja kusaba omusabire oba omuwonye ate nga saagala okikole. Bw'oneetegereza emboozi nga bwe tugenda mu maaso ojja kulaba nti ekomekkereza mu mazima ago gennyini ag'ekyo. Kati Yesu awatali kulabula kwonna oba ekintu kyonna n'atambula n'ava awaka n'abaaka walala gy'agenda, teyakomawo ekiro ekyo n'abaako ebibuga ebirala by'agendamu. Era mangu ddala nga Yesu yaakava awaka emitawana ne giyingirawo. Era Yesu bw'ava awakaawo emitawana giba gibindabinda. Kukijjukirenga nti bw'ava awakaawo emitawana giba gisembedde. Bw'otandika okuba n'ebibiina ebigatta awamu abantu n'ebintu ebirala nga bikola bulungi nnyo mu kanisa yo nga yingini eyo eya silinda 16 eya kampuni ya Rickenbacker, naye Yesu n'omuleka ebweru, Yesu bw'ava mu kanisa yo emitawana giba gisembedde. Ye ssebo, Yesu bw'ava mu kibiina ky'eddiini ne bamugobera ebweru ne bagamba nti kati tetukkiriza nti ebintu bino ddala bituufu, ne mubaako ekirala kye muyingizaamu emitawana giba gisembedde, ekyo mukijjukire. Kinzijukiza ebyogerwa ku Mukama waffe Yesu ebiri mu kitabo kya Luka. Omanyi bwe yali akyali mulenzi muto emyaka 12, abantu bwe baamutwala nga bwe yali empisa yaabwe buli mwaka okugenda mu mbaga ya Pentekoote. Kati bwe baali mu kibuga Yerusaalemi ku mbaga era nga banyumirwa, tukizuula mu Bayibuli nti baatambula ennaku 3 nga tebali naye. Era balowooza nti oboolyawo tebakifaako nnyo nga balowooza nti Yesu yali n'abamu ku b'enganda zaabwe. Kati ekyo tetusobola kukikola. Ne batuuka okuyitaayita mu b'enganda zaabwe ne bakizuula nti teyaliiyo. Naffe tetulina kweyibaala nti olw'okuba tuli Bamethodisti, Babaptisti, Bapresbiteriani, Bapentekoote era ng'emisingi gyaffe ne bajjajjaffe baali bakkiriza ab'ekitalo, ne tukitwalanga ne tweyibaala ne tugamba nti Yesu ali naffe. Ekyo tetuteekwa kukikola. Tuteekwa okuba mu kwogerezeganya naye buli lunaku na buli ddakiika. Ekyo nkyagala nnyo. Njagala nnyo ekyo Katonda ky'ali kati. Bazadde bange kye baalina, bajjajjange abaasooka kye baalina kirungi, naye kye baalina kirungi, ndowooza ffe tweyongerako wagguluko okusinga we baali. Leka tulabe ki kyali leero.
Sagala kutunula mabega kola babichi mwami mude biyakola. Kubanga fetwe yongera kwa waguru kwa kusinga mwami mude weyali. Omutawana makanisa gafegwe galina gulinti. Kutunule mabega nitugamba anti. Kale reka tutunuleke mabega tulabe mwami John Wesley biyayogera. Tulabe nebana abalabe bayogera. Yoyensonga lwaki abasayansi bali walanyo mwebio yivakola. Kukusinge dini weri mubyayo. Emiaka bisatu ejiyise wano, munnasa ya somo Faransa ya kaka santi singofu kutoka kumisinde gya maila asatu mutano ulisawa, amanya agachi mimansi gasobola kukuta, nositukua kuva kutaka. Oloza sayansi cha achasobola okutijuliza kolero, yoro batambulira kumisinde gya maila lukumi muluenda ulisawa, atenga bache yongerayo. Be yongera kunyigiriza nga bagenda maso, nga batu nuli debili maso. Nefe tuwa gala tunuli ya mabega, tulabili chimude vya yogera, sankebi ya yogera, fine vya yogera, Noxi, Calvin, naba mu kwabo ebayo gerayo nabyali birungi ebyo byali byamulembe gwabwe na yeffe tweyongera maso kyajange yavuganga kigali ekikurulwa ente nnume ze mvuga Ford V8 mutabani wange ajja kubusa nnyonyi eduke nnyo ekyo kiraga nti tweyongera maso bwebiti ebya dini webisanidde okuba okujja kwa mukama kusembedde ekkanisa zisanidde okubanga ziyingira maanyi gaazo sayansi asobola okulinnya n'abaako waakoma naye ffe tulina ensulo ez'obusobozi obutakozesebwangako obutakwatibwangako obw'amaanyi ga katonda agataliiko kkomo getuteekwa okuyingiramu tubuzaayo mayiro kakadde okutuuka ku miganyulo gyaffe akawungeezi ka leero ku miganyulo gy'omukulisitaayo gy'ateekwa okweyagaliramu mpulira nga nswala bwe ntunula n'endaba amalwaliro n'endwadde n'emitawaana ebigenda mu maaso ensangi zino ekkanisa yaffe esaanidde okuba ng'etambula ku nguudo ng'ewonya abalwadde ng'ezuukiza abafu ng'egoba emizimu ng'ekola obubonero n'ebyamagero ng'ereetera ensi yonna okutegeera nti Yesu Kristo mulamu ekyo kye tusaanidde okuba nga tukola kati oyinza ogamba nti mwami Mudde teyakola mwami Mudde teyali mulembe guno ekyo bwe kiri tuli mu kaseera ka kujja kwa mukama waffe naye tuzze mu kweyibaala nga tulowooza nti alina ab'enganda zaffe naye luli omusoomooza bwe yasoomooza mwami Graham twakizuula nti mu b'enganda zaffe teyaliiyo bamusanga wa baamu Yesu bamusanga wa wali wennyini we baali bamuleka baali bamuleka wa ku mbaga ya Pentekoote Yesu tumuleka wa ekkanisa yamuleka wa ku mbaga ya Pentekoote bwe tuva ku maanyi ga Pentekoote ago ag'edda n'embaga ya Pentekoote tuba tuvudde ku Yesu ekyo kituufu ddala mukwano gwange tetutuuse ku miganyulo gyaffe ye ssebo bamuleka ku mbaga ya Pentekoote era ekyo kyekifo kyokka abamethodisiti ababaputisiti abapulesibeteriyani n'abapentekoote we balimusanga mulina kuddayo eri gye mwamuleka essanyu lya mukama liriwa amaanyi ga mukama galiwa ekkanisa yeebuuza leero nti kiki ekyatuuka ku katonda oli ayogerwako mu byafaayo alindiridde bantu be kumukoowoola ajja alabisibwe naye tetusobola kukikola kuyita mu bibiina by'amadiini tetusobola kukikola kuyita mu kusoma mbeera z'abantu tetusobola kukikola kuyita mu masomo ga kubala era tetusobola kukikola kuyita mu buyigirize tweyawulamu ne twegabanyaamu tetweyawuddeemu mazima tuli omuntu omu mu Kristo Yesu fena tuli omu mu Kristo era ebyo byonna byaffe eby'amadiini tebirisobola kukikola newankubadde nga birungi ekyenkana wa tebirikikola obuyigirize bwaffe bwe muziziko ogukyasinze mu gyonna okuziyiza enjiri bwe buyivu kye twetaaga si bwe buyigirize twetaaga amaanyi n'okulabisibwa kw'omwoyo omutukuvu okukomawo mu kkanisa okusobola okwoleka amaanyi mu bikolwa Yesu tagambangako nti mugende mu nsi yonna musomese tagambangako nti mugende mu nsi yonna yagamba nti mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri ate enjiri kwe kwoleka okukola kw'amaanyi g'omwoyo omutukuvu okuzuukira tukyabuzaayo mayiro kakadde kalamba okutuuka ku ekyo kye tusaanidde okuba leka tweyongere maaso leka tuddeyo gye twamuleka ku mbaga ya Pentekoote Yesu yagamba mu Yokaana nzikiriza essula ey'15 yagamba nti nze muzabbibu mwe matabi kale kati omuzabbibu ogwo bwe guba nga gwassaako ettabi eryasooka era okuva mu ttabi eryo ekitabo ky'ebikolwa by'abatume ne kiwandiikibwa n'ettabi ery'okubiri lijja kukola ekitabo ekirala eky'ebikolwa by'abatume n'ettabi ery'okusatu lijja kukola ekitabo ekirala eky'ebikolwa by'abatume era buli ttabi eriva mu muzabbibu ogwo lijja kuba lifaanana ng'ettabi eryasooka bwe lyali kati osobola okuwagika ekimera ku kinnaakyo ekyo tukimanyi nalindabye kw'omuti gw'ebibala nga guliko ebibala eby'enjawulo nga byangeri 8 nalindabye ku muti gw'omucungwa nga gubazesa eccungwa n'ennimaawa na buli kimu ku gwo naye nga byawagikibwako obuwagikibwa obwo bwe mutawana gwe tulina leero twawagikamu endowooza zaffe ne tuwagikamu ebibiina byaffe eby'amadiini naye omuti ogwo singa gumala ne gussaako ettabi eddala ery'ebibala eriva mu gwo gwennyini bijja kuba bifaananira ddala n'ebyasooka ebyagulimu
Aleluya. Wewaawo, ekkanisa ejja kwegatta wamu, naye twetaaga amaanyi ag'eryo eyasooka. Twetaaga Omwoyo Omutukuvu, amaanyi g'okuzuukira kwa Yesu Kristo. Kyekyo kye yatugamba okukola. Nze muzabbibu, mwe matabi. Omuzabbibu bwe gusaako endu, n'ebala emizabbibu emirungi egya bbululu, n'ettabi eriddako bwe linasaako lijja kubala emizabbibu egya bbululu. Bwe kiba nti omuzabbibu ogwasooka gwavaayo era ne bagwa wansi olw'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, ne bakola ebyamagero eby'ekitalo n'obubonero, ne bateeka akabonero ku bujulizi bwabwe eri ensi, n'okutuusa nti bangi kubo olw'obujulizi bwabwe bennyini n'omusaayi gwabwe baateeka akabonero ku bujulizi bwabwe, baayita mu bizibu eby'enjawulo na buli kimu okusobola okuleeta enjiri. Baabonaabona, baakubibwa, baabonerezebwa. Fekitugwanidde okusitulibwa tutwalibwa eka mu ggulu mu mbeera ennyangu, nga balala baalwana okuwangula empeera era ne bayita mu mbeera ez'okuyiwa omusaayi gwabwe. Ki kye tusuubira okukola? Nteekwa okulwana bwe mba waakufuga, nyongere obuvu mu Mukama. Mazima ddala twetaaga. Kyetwetaaga si kibiina kya ddiini kipya, kyetwetaaga si kizimbe kya kkanisa kipya. Kyetwetaaga leero kwe kudda obujja kwa Pentekoote okw'enkola enkadde, okutta ekibi, okweyogerera kwokka. Okwo okwazaalibwa ku lunaku lwa Pentekoote era kukomyewo mu kkanisa nate, amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu nate, okusobola okuleetera Yesu okulabisibwa. Katonda oyo ow'ebyafaayo bulijjo avaayo n'alabisibwa mu mbeera enzibu ennyo ddala. Ekyo tukyetaaga. Ogwo gwe mutawaana gw'ekkanisa yaffe leero. Twongera kuddira ddala mabega, twongera kugwa mu misono gya nsi, era mpola mpola, mwaka ku mwaka, etandika okufa mpola mpola nga bw'eggwaawo. Mu bwangu ddala kigenda kuba kiseera kya kusalira. Katonda ajja kugisalira awatali kubuusabuusa nga bwe nnyimiridde mu kituuti kino. Katonda ajja kugisalira esobole okubala ebibala. Ajja kugisalako ebikolwa by'ensi lumu ku nnaku zino. Nga kiswaza nnyo engeri ekkanisa gye yeeyisizzaamu mu linnya ly'okweyita eddiini. Era tukiraba nti bwe yavaawo okufa ne kuyingira, Yesu bw'ava mu kkanisa yaffe, amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu gava mu kkanisa yaffe, yetandika okusebengerera n'efa. Era bwe wayitawo akaseera egwerawo ddala yonna ne watasigala kantu konna. Kati Yesu bwe yavaawo okufa ne kuyingira, nga kyali kiseera kya nnaku nnyo. Era wekkaanye, baanoonya wonna ne batumya Yesu naye teyajja. Ne baddamu ne bamutumya era n'atajja. Naye yali amanyi ky'agenda okukola. Amanyi akawungeezi ka leero ky'agenda okukola. Tewali ky'atamanyi. Kyennyini ky'ategeka okukola akimanyi. Agenda kusitula abantu awatali kubuusabuusa nga bwe nnyimiridde mu kituuti wano. Ajja kusitula abantu ku lw'erinnya lye okuva mu mulembe gw'abamawanga. Ajja kikola. Ekiseera ky'Abayudaaya kye kiddako kati, ng'ekyabamawanga bwe kigwako, kubanga bakimazeeko bwe batyo, nga bagaana Kristo, bagaana obubonero obubatumiddwa, bagaana buli kimu kyonna ekiyitibwa eky'obwakatonda, era ne bakiyita okusoma ebirowoozo by'abantu oba amaanyi ga Setaani, ne bava olw'Omwoyo Omutukuvu era ne beggalira wala ebweru wa Katonda. Era Katonda ajja kuddira abatono abo oluvannyuma lw'akaseera, abasitule bafuuke ekkanisa ey'amaanyi, oluvannyuma atwale Omwoyo eri Abayudaaya era atwale ekkanisa y'abamawanga eka. Mu mazima ddala eri mu kukolebwako kati. Kale tuli ku nkomerero kyenkana. Yesu yali akimanyi era bwe wayitawo akaseera n'agamba nti mukwano gwaffe Laazaalo yeebase. Naye abayigirizwa ne balowooza nti awumuddemu. N'agamba nti kale bw'aba yeebase talina mutawaana. Kati awo n'ayogera mu njogera yaabwe basobole okutegeera, n'agamba nti afudde era ku lwammwe ndi musanyufu nti saabaddeyo. Okiraba? Kulwammwe ndi musanyufu nti saabaddeyo, kubanga bandimusabye okumuwonya naye yakimanya nti yali teyandisobodde kukikola, kubanga okukolesebwa kwali teku. Oluvannyuma lw'ennaku ez'ennya yakitegeera nti ekyo kye kiseera kitaawe kye yamugamba. Nga kyalabika bulungi, yagamba bwe yali ku ntaana nti, "Kitange nkwebaza kubanga wawulidde dda, naye kino nkyogera ku lw'abaana abayimiridde wano." Okiraba? Yali amanyi ky'agenda okukola. Yagamba nti, "Nja kugendayo muzuukuse." Kati nsobola okubamu akafaananyi, amaka ge aga wansi engeri gye gaali gakubiddwamu, nga badde abanoonyeza ekyokulya agenze. Bali mu nnaku. Kiba kirungi bw'oba n'embeera ey'ennaku awaka oba omutima ogunyise. Amangu ago Yesu n'alabika. Si bwe kiri? Nkubamu akafaananyi nga ndaba Maliza, omukazi alabika obulungi, nga yeebikkiridde akakaaya akaddugavu mu maaso, ne Maliyamu mukazi wattu, nga bombi bakwataganye bagamba nti, "Tunaakola tutya? Taata ne maama baafa. Kati ne mwannyinaffe omwagalwa, kati twava mu kkanisa ne tugoberwa okubavaamu, ne tuvaayo okugoberera Yesu ow'e Nazaaleesi, naye yatuleseewo n'agenda awalala." Mpulira omukolokosi ng'ajja n'agamba nti, "Kati oli omuwonyi aliwa, oli nnabbi w'e Galilaaya, ali ludda wakati." Olaba, mu kisaawe yeetaagibwa okubaako ky'akola ate taliiwo. Kiikyo,
labayo ekyo Katonda ayagala nnyo okukikola okuleka abantu ne okubaleka ne balabisibwa ki kye bali weewaawo ng'abagezesa okulaba kiki ddala kye bali abawa omukisa alabika ne yeeyoleka ne yeeyanjula mwene eri abantu okusobola okulaba ki kye banaakola okusobola okulaba ki kye banaakola ku nsonga eyo kati tukiraba nti oluvannyuma lw'ennaku entonotono ennaku nnya nga musajja wattu Lazaalo amaze okufa ne bamuziika olunaku olwokubiri olunaku olwokusatu olunaku olwokuna kati buli omu yenna akimanyi nti omuntu atandika okuvunda oluvannyuma lw'ennaku ssatu ennyindo y'esooka okutukako mu maaso awo okuvunda ne kutandika ebunyu ne zitandika okulya omubiri baamuteeka mu ttaka ne bateekako ejjinja eddene ku mpuku mwe baamuteeka era buli luvannyuma lwa kiseera abawala bano abato baagendanga ne bafukamira ku ntaana ne bakaaba oluvannyuma lw'akaseera amawulire ne gayitiŋŋana nti yesu azze tumulabyeko ng'atambula mu kibuga ha malizo ye yali alabika ng'ateefiirayo nnyo ku kyo n'alaga ekyo kye yali uno n'ajja n'afuluma n'agenda n'adduka nga bw'anoonya nsobola okuwulira abamu ku baali ku kkubo nga bagamba nti weewaawo ndowooza kati omatidde nti eddiini ye ebadde ya bulimba teyabafaako n'agenda bugenzi n'ayita ku bakolokosi bonna n'aserengeta okutuusa lwe yamulaba oba oli awo ng'atudde oluguudo we lwetera kati kirabika ateekwa okuba nga oba oli awo yali asobola okumuvunaana n'okumwogerera obubi naye teyagenda ng'agamba nti labayo labayo ggwe olina kuba nnabbi musajja wa katonda lwaki tewajja bwe twakuyita laba bwe tufuuse ekisekererwa mu kibuga kati twava mu kkanisa yaffe tujje tukugoberere kyalabikanga yalina ebbeetu okukikola naye omanyi nga bwe nabuulira ku mwana gw'endiga n'ejjiba bwe tuba ndiga endiga yeerekereza buli ddembe lyayo lyonna kituufu ddala terina kintu kirala kyonna okugyako ebyoya n'olwekyo erina okubyerekereza naye weerekereza buli kimu kyonna ky'olina okusobola okuweereza katonda ekyo kituufu ddala nali numbagana abakazi ku ngeri gye bambalamu obugoye buno obumpi omanyi ne bagamba nti ffe tuli bamerika tusobola okukola kyonna kye twagala okukola ne ŋŋamba nti ekyo kituufu naye bw'oba ndiga ojja kwerekereza eddembe lyo okufuweeta sigala n'okweyisa bw'otyo ekyo kye kintu ekisingayo bubi omukazi ky'asobola okukola ekyo kituufu ddala omukyala omu yaŋŋamba gye buvuddeko bwe yali ayogera nange n'aŋŋamba nti naye ow'oluganda branham tebakyakolayo ngoye za bika birala ne ŋŋamba nti naye bakyakola ebyalaani era batunda n'ejjoola z'engoye tewali kyakwekwasa n'akatono ekyo kituufu ddala jjukira lumu oyinza okuba ng'oli mulongoofu wano eribalo naye oli anukulira obwenzi olw'ekyo mazima ddala byatunuulira omukazi n'amwegomba aba ayenze naye mu mutima gwe mutawaana ki oguli ku bakazi abapentekoote ennaku zino kye neebuuza engeri gye muvudde ku mukululo ogw'edda bannyammwe bwe baakulizanga enviiri naye leero abakazi abapentekoote beesiigasiiga langi ng'ekibinja ky'abantu abali mu bikujjuko by'olunaku lwa mardi gras ne basalako enviiri zaabwe ne bambala obugoyi obwo obumpi bwe butyo ng'abasigadde bonna bwe ne bafuluma okusaawa omuddo mu luggya mutuntu nga basajja bwe bayitawo okimanyi mukazi gwe nti oli anukulira ogw'okwenda n'abasajja abo ekyo kye kikwambaza bw'otyo gye bali mwoyo mukyamu oguli ku kkanisa ne ku bantu naye tebakimanyi bazibe b'amaaso naye tebakimanyi ago ge mazima oba oli awo waaliŋŋamba nti sirina bbeetu kwogera ekyo ng'omubuulizi w'enjiri naye nina okugoberera okulemberwako omwoyo omutukuvu ekyo kye kyokka kye nsobola okwogera gwe ndi okusisinkana ku lunaku lw'omusango ndiba siina musaayi gwo ku ngalo zange weewale buli kintu kyonna ekyefaananyiriza sitaani kyewale kyawukaneko sifaayo oba bameka ku baana baliwo aba televizoni toli wano kuba omu ku baana baliwo ba televizoni oli muwala wa katonda nabuulirako mu kkanisa y'omusumba omu ku makya gaaruli ku muddu omu edda mu biseera we baali batundira abaddu era bajjanga ne babagula okusinziira ku ani amugula ssente ezisingako obungi era abantu baabeeranga bakaaba bwe bakuba ebiwoobe olw'eka gye baava kubanga tebaali baakuddayo nate era baalinanga okubakuba era baabagulanga nga bw'ogula emmotoka ng'ekintu ekirala kyonna mu miwendo naye nga bantu bwe batunda lumu ne wajja omuguzi bulooka ow'ekitongole ekinene essamba ennene emanya n'agamba nti olina abaddu bameka abatundibwa n'agamba nti weewaawo ninawo ab'okuwaanyisa baagezangako okutwala abo abalina ku mubiri nga batwala bamaama abo bataata omukazi gwe yawasa bwe yabanga omunafunafu nga batwala ku basajja baana b'ekiwago abalamu obulungi okubazaazaamu oku nga mu ndogoyi n'ensolo tekibangako kirungi n'akamu katonda yakola abantu
abantu ne bafuula bannaabwe abaddu. Okusooka kwa byonna ekyo kikyamu, tekibangako kitufu. Katonda takigendererangako muntu yenna kubeera muddu. Nedda ssebo, era te weetegereze ekyabaawo. Kati mwebyo byonna omusajja ono n'agamba nti, kale nandyagadde okubaako bengula, n'abaako omuvubuka omu gwe yalaba. Ye baali tebeetaaga kumukuba, yali teyeemotyamotya ng'atunuza bumalirivu ng'omusajja yennyini ow'ekitiibwa, ne bw'atambulatambula. Kati bulooka oyo n'agamba nti, oyo gwe njagala okugula, n'agamba nti naye oyo tatundibwa, n'agamba nti ate lwaki, n'agamba nti ye mukama waabwe, n'agamba nti nedda muddu. Kale n'agamba nti lwaki omuliisa mu ngeri ya njawulo kubasigadde, n'agamba nti nedda naye aliira eri waggulu mu kigango wamu n'abalala bonna, naye muddu. N'agamba nti kati ki ekimufuula ow'enjawulo ennyo ku balala? Nannyini baddu n'agamba nti nange ekyo nakyewuunya okumala ebbanga ddene, naye lumu ne nkizuula. Eka gy'ava kitaawe ye kabaka akulira ekika. Kati newankubadde nga mugwira era tali waabwe, asigala akimanyi nti mutabani wa kabaka, era bw'atyo bwe yeeyisa. Bwe kibanga n'asanga w'omu Afirika bw'aba yasobola okukitegeera nti kitaawe kabaka, ate wano n'abanga mugwira mu nsi etali yaabwe, naye n'asigala ng'akimanyi nti kuludde eri emitala w'ennyanja mutabani wa kabaka. Kati awo abakazi n'abasajja basaanidde kweyisa batya bwe mubanga muli baana ba Katonda ab'obulenzi n'ab'obuwala? Mweyise ng'ekyo kye muli. Mazima ddala, mweyise bulungi, mwerongoose, mweyise ng'abaana ba Katonda ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ky'ova olaba nti embeera efaanana nga bw'eri. Tuutuno. Oh, maliza mukazi wattu yafuluma dduka bunnambiro, alinga yalina engeri y'okumuvunaana. Lwaki tewajja kulaba mwannyinaze? Laba bye tukukoledde byonna kyokka n'otuyiwa. Kati singa yayogera bw'atyo, emboozi teyandikomekkereza nga bwe yakomekkereza. Nedda ssebo, ekikulu y'engeri gy'osembezaamu ekirabo kya Katonda eky'obwa Katonda. Katonda bw'atuma ekirabo, oteekwa okukisembeza mu ngeri entuufu. Bw'oba osuubira okukifunamu ekintu kyonna, oteekwa okukisembeza mu ngeri entuufu. Era ekyo Maliza yali akimanyi, oboolyawo yali yasomako ku mukazi omusunamu n'omwana we. Era na obanga omukazi oli omusunamu yakitegeera nti Katonda yali mu Eriya, olwo ate mu Yesu yali mu kyenkana wa? Mazima. N'olwekyo yakisembeza mu ngeri entuufu. Yadduka n'agenda agwa wansi ku bigere bye. Ekyo nkyagala. Yagwa wansi ku bigere bye n'agamba nti, Mukama, ekyo kye kitiibwa kye ekituufu. Ekyo kye yali. Yali mukama we. Mukama wange, singa wali wano, mwannyinaze teyandifudde. Oh, bannange, oh, nkuba mu akafaananyi nga ndaba omutima gwo gw'ekisanga atunulidde omukazi ono omulungi ng'amaziga gakulukuta ku matama g'omukazi. N'agamba nti, Mukama wange, singa wali wano, mwannyinaze teyandifudde. Wekkaanye omukazi kye yayogera. Naye ne kaakano Mukama, newankubadde nga mufu, newankubadde nga envunyu z'omubiri zenyogotolera mubiri gwe, naye ne kaakano Mukama wange, kyonna ky'osaba Katonda, Katonda ajja kukikuwa. Oh, ekyo ky'ekyama. Oyinza okugamba nti ntalaaze buli ddwaliro, omusawo agamba ŋŋenda kufa, naye ne kaakano Mukama wange, nze n'amakajja gaŋŋongobazza sisobola kutambula. Naye ne kaakano Mukama, omwana oyo omuwere yabadde n'amazzi mutwe nga gwenkana wano obunene ekiro kya jjo, nga tewali ky'oyinza kukola, gandisaasaanye ne gabuna wonna ne gaabya omutwe gwe n'afa. Naye ne mu kaseera kano Mukama wange, akyali Katonda y'omu. Akyali Mukama y'omu. Ne kaakano Mukama, era atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna, nga yeegayirira ku lw'ebintu bye twatula nti yabitukolera. Kati mpulirira ddala nga ndi mu mwoyo. Mazima ddala bwentyo bwe mpulira. Mu buli ngeri yonna ogenda kumpita Omutukuvu eyeevulunga, kale kyandibadde kirungi n'otandikirawo. Ekyo nakyo ne kiggwa. N'olwekyo, yesebo, ne kaakano Mukama wange, kyonna ky'osaba Katonda, Katonda ajja kukikola. Musabe Kitange ekintu kyonna mu linnya lyange, nja kukikola, Yesu bwe yagamba. Ne kaakano Mukama wange, kyonna ky'osaba Katonda ajja kukikuwa. Oh, ekyo kiteekwa okuba nga kyasiikula omutima gwo ogw'ekisa. Awo n'agamba nti, mwannyoko anaaba mulamu nate. N'agamba nti, weewaawo Mukama wange, aliba mulamu, yali muvubuka mulungi, alivaayo mu kuzuukira okwa bonna ku lunaku olw'enkomerero. Abayudaaya abo baali bakkiririza mu kuzuukira okwa bonna, alivaayo mu kuzuukira okw'ennaku ez'oluvannyuma. Mwekkaanye, yeekuŋŋaanya wamu, n'agamba nti, nze kuzuukira n'obulamu. Oh, bannange, wali tewabangawo omuntu yenna yali asobola kwogera bw'atyo. Tewalibaawo omuntu yenna oluvannyuma lw'ekyo asobola kukyogera. Ye yekka asobola okukyogera, nze kuzuukira n'obulamu, bw'ayogera Mukama. Anzikiriza nze, ne bw'alifa aliba mulamu. Na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Okikkiriza ekyo? N'agamba nti, weewaawo Mukama wange. Oh, yakitegeera nti waliwo ekinaatera okubaawo. Kiteekwa okubaawo. Okukkiriza okuva mu mutima omwesimbu bwe kusisinkana Katonda, amannyo ga nnamuziga ago ne gakwatagana bwe gatyo, waliwo ekiteekwa okubaawo.
nsomboze ekibiina kino akawungeezi kano mu linnya lya Yesu Kristo. Muleke okukkiriza kwammwe kukwatagane ne Katonda bwe kutyo. Mu ddakiika ntono nnyo tujja kuba ne Pentekoote endala. Wajja kubalukawo okudda obuggya okw'amaanyi mu kabuga kano okutuusa nti tewajja kubaawo basirikale bamala mu ggwanga lyonna okubakkakkanya. Kyekyo wajja kubaawo okudda obuggya okwannamaddala. Ne kaakano Mukama wange, weewaawo Mukama, kino twakimala dda, tukoze kino ne kiri. Sifaayo biki bye mukoze. Ne kaakano Mukama wange alindiridde gwe kumukoowoola. Ye okikkiriza ekyo? Mazima ddala. Ye ssebo, ne kaakano kyonna ky'onaamusaba mwamuteeka wa? Kati awo n'aserengeta ku ntaana. Yali muntu ddala okusobola okukaaba, naye ate yali Katonda ddala okuzuukiza omufu. Ono gye buvuddeko, omukazi ow'ekibiina ky'abantu ekimu, sitera nnyo okugufuula muze okwogera ennyo ku bibiina by'amadiini. Naye omukazi ono tebakkiriza nti Yesu yali Katonda. Baagamba yali nnabbi kyokka. Kati yali bw'abanga yali nnabbi kyokka, fenna tuli mu kibi. Alina kubanga yali Katonda, nga tali kintu kirala kyonna kitali Katonda. Bwe kitaba ekyo, yali mulimba akyasinzeeyo ensigo yali erabye. Ekyo bwe kiri, yali asinga kukuba omuntu obuntu. Omukazi n'agamba nti teyali Katonda. Waliwo bingi nnyo bwe bityo mu njiri eno eyogera obwogezi ku mbeera y'abantu leero, nga begezaako okufuula Yesu Kristo nnabbi obunnabbi. Naye yali Katonda w'abannabbi, mazima ddala ekyo kye yali. Omukazi n'agamba nti ŋŋenda kukikakasa nga nkozesa Bayibuli yo yennyini nti yali muntu buntu. Ne ŋŋamba nti kikole. N'agamba nti bwe yagenda ku ntaana ya Laazaalo, Bayibuli egamba nti yakaaba. Yalina kuba muntu, bwe kitaba ekyo teyandikaabye. Ne ŋŋamba nti nnyabo, ekyo kye kyawandiikibwakyo. Sigezaako kuvvoola wano bwe njogera kino, naye ka mbabuulire kye namugamba. N'agamba nti kyekyo. Ne ŋŋamba nti okumanya ekigambo ky'oyogedde kiweewufu nnyo, ne ssupu w'ekisiikirize ky'omutulumbi gw'enkoko eyafudde enjala akisinga obuzito. Ne ŋŋamba nti kati nno tolina yadde ekintu n'ekimu ky'osobola kwesigamako. Ko ye nti naye yakaaba, ekyo kyali kiraga nti yali muntu. Ne ŋŋamba nti yali muntu afa ate era yali muntu atafa, yali Katonda mubiri. Ko ye nti haawo obusirusiru. Ne ŋŋamba nti yagenda ku ntaana ng'akaaba, ekyo kituufu ddala. Naye bwe yeegolola, Bayibuli egamba nti teyaliiko kyegombesa, teyalina yadde akalungi akatumwegombesa. Naye bwe yagolola ebigabega bye ebyo ebitono n'agamba nti Laazaalo, vaayo! Omusajja eyali amaze ennaku nnya mu ntaana nga yenna avunze n'avaayo. Oyo yali asingawo ku ky'okuba omuntu. Ddagayo omuntu asobola okukikola. Kyali kiki? Okuvunda kwategeera Mukama waakwo. Obulamu bwategeera Omutonzi waabwo. Waliwo ekyali kirina okubaawo. Yayogera era omusajja eyali afudde ng'amaze mu ntaana ennaku nnya n'azuukira, n'ayimirira ku magulu ge n'aba mulamu. Aleluya! Oyo yali Katonda mwana we, ye ssebo. Oyo yali Katonda nga yeeyoleka okuyita mu ye omwana. Oyo yali Katonda ye yali ayogera, so si muntu. Yali muntu bwe yeetoolooza amaaso ku muti guli ku olwo ng'anoonya ekyokulya. Oyo yali muntu. Naye bwe yakwata obugaati obutaano n'ebyennyanja bibiri n'aliisa abantu 15,000, oyo yali asingawo ku ky'okuba omuntu obuntu. Oyo yali Katonda nga yabaliisa. Yali asingawo ku ky'okubeera obubeezi nnabbi, ng'asingawo ku ky'okubeera obubeezi omuntu. Yali Katonda omuntu. Mazima ddala, yagalamira emabega mu lyato liri mu kiro ekyo, ennyanja bwe yali ewuluguma nga bwe liyuuga ng'akasaanikirako eccupa nga lidde eno n'eri mu buziba bw'ennyanja eyo ennene. Emizimu gy'ennyanja omutwalo mulamba bwe gyerayirira okumubbiza ekiro ekyo. Yali muntu bwe yanafuwa n'akoowa oluvannyuma lw'okusabira abalwadde, yagalamira emabega mu lyato n'okutuusa nti n'omuyaga tegwamuzuukusa. Yali muntu bwe yali yeebase, naye bwe yagolokoka n'ateeka ekigere kye ku mugogo eryato n'atunula waggulu n'agamba nti kakkana teeka. Embuyaga n'amayengo ne bimugondera. Oyo yali asingawo ku kuba omuntu obuntu. Oyo yali Katonda mu muntu nga yeeyoleka. Ekyo bwe kiri, yali muntu ku musaalaba bwe yalaja n'okusaasirwa, bwe yakaaba n'agamba nti ennyonte nnuma. Oyo yali muntu. Bwe yafa yali muntu. Naye ku makya ga Pasika bwe yamenya envumbo z'okufa, amagombe n'entaana n'azuukira, yali asingawo ku ky'okuba omuntu obuntu. Yali Katonda ng'alabisiddwa. Tekyewuunyisa omutontomi yagamba nti nga mulamu yanjagala, bwe yafa n'andokola. Bwe yaziikibwa n'atwalira ddala wala ebibi byange. Bwe yazuukira n'anzigirako ddala omusango emirembe gyonna. Lumu alijja. Oo, nga luliba lunaku lwa kitiibwa. Yagamba nti kubanga nze ndi mulamu nammwe muli balamu. Okikkiriza ekyo? Abeera bumujjo leero n'emirembe gyonna. Okikkiriza ekyo? Nzikiriza nti Omwoyo Mutukuvu ali wano kati. Okikkiriza ekyo? Nzikiriza nti ajja kutujjuza n'okubeerawo okwe. Okikkiriza ekyo? Nzikiriza nti Omwoyo Mutukuvu ayagala okufukumula wansi okubeerawo okwe, awonye abalwadde bonna, aleetere abantu bonna abatannafuna Mwoyo Mutukuvu okujjuzibwa. Okikkiriza ekyo?
okiriza n'omutima gwo gwonna leka tuyimirire ku magulu gaffe tumuwe ettendo nzikiriza nti agenda kutuukako mu kaseera kano kennyini ayi mukama katonda omutonzi w'eggulu n'ensi ensibuko y'obulamu obutaggwaawo omugabi wa buli kirabo ekirungi ffenna tukikkiriza ekyo mukama tukkiriza nti oyo yeggwe mu lukuŋŋaana luno tukkiriza nti yeggwawo omukisa emmeeme zaffe kaakati tukkiriza nti yeggwa tufukako omwoyo wo kaakati tukkiriza nti obeera bumujjo leero n'emirembe gyonna tukkiriza nti oli mulamu emirembe gyonna era n'amannya gaffe gaawandiikibwa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga eggulu n'ensi biriggwaawo naye ffe tulibeerawo emirembe n'emirembe kubanga gwe wabeerawo emirembe n'emirembe mukama wakitusuubiza tukikkiriza n'omutima gwaffe gwonna na buli kimu kyonna ekiri mu ffe tukikkiriza mukama mwagala mwagala mumukkiriza nzikiriza nti oyo omwoyo omutukuvu waliwo ekintu ekitukkako kaakati okikkiriza ekyo nzikiriza nti ayagala awonye buli muntu mu kaseera kano okikkiriza ekyo imusa emikono gyo gy'ali yimirira ku magulu go okikkiriza ekyo omwoyo omutukuvu ali wano kino kyekiri peetero yagamba nti kino kyekiri kyekino omwoyo omutukuvu ayi mukama omutonzi w'eggulu n'ensi sindika amaanyi go n'emikisa gyo n'obulungi bwo ku bantu bano era owa omukisa emitima gyabwe bakirabe nti omwana w'omuntu mulamu emirembe gyonna kikole ayi mukama tubawaayo gy'oli mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda waliwo omuntu yenna atalina mwoyo mutukuvu imusa emikono gy'otendereze katonda nzikiriza nti ajja kukkako wabeewo abo abateekako emikono kino kyekiseera lwaki tweyongera okulinda kino kyekiseera kino kyekiseera ky'abapentekoote okomawo eri katonda mutereeze ne katonda mu abapentekoote leka emitima gyammwe gisiikulwe n'amaanyi ga katonda omulamu leka omwoyo we ajja atambulire mu mmwe abune emmeeme zammwe ali wano buli kiro ali wano okuwonya abalwadde okuzibula amaaso g'abamuzibe okuyita amaanyi ag'ekitalo era agayinza byonna yeeyo leka okuba nti y'omu emirembe gyonna aleluya mutendereze yimusa emikono gy'owerabire w'oli tegeera ekintu kimu kyokka nti omuliraanye n'obulungi bwe n'ekitiibwa kye n'amaanyi ge n'okusaasira kwe bibeerera emirembe gyonna abeera bumu emirembe gyonna erinnya lya mukama lyebazibwe aleluya o tendereza erinnya lyettukuvu o nga wakitalo nga w'amaanyi bameka nga oyagala kuddamu kuwaayo obulamu bwe eri katonda mu kaseera kano nate yimusa omukono gwo bameka abaagala okuwaayo obulamu bwabwe eri katonda kyekyo yimusa emikono gyo muleke tulabe pentekoote muleke tulabe abantu ba katonda kanyimusa omukono gwange mukama nzuuno ntuma tuma malayika alina amanda ag'okyagava ku kyoto otume n'amaanyi go gye tuli mukama katonda kituwe mu bujjuvu bw'omwoyo wo ayi kitaffe ulira okusaba kwaffe ayi mukama ulira okusaba kwaffe ng'abaana abakkiriza abayimiridde erinnya lye litenderezebwe o kiringa amayengo g'ekitiibwa agatuyiikira o empandagirize z'okusaasira o katonda atenderezebwe emmeeme zaffe leka zirindirire mukikkiriza ekyo mukikkiriza ekyo ono mwoyo omutukuvu yajja gano ge maanyi ago agatalabika agatuyingiza mu bwakabaka bwa katonda emikisa gya pentekoote mukome eweeka mulindiriddwa okudda eka muli bantu ba muwendo katonda ayagala mwetukuze abakazi mwerongoose abasajja mwerongoose leka tukyuke okuddayo eri katonda era tuweereze katonda n'omutima omulongoofu ddala katonda atenderezebwe omwoyo omutukuvu ali mu lukuŋŋaana kola kyonna ky'owulira ng'oluŋŋamizibwa okukola leka omwoyo omutukuvu akukkeko tewali kirala kye nsobola kwogera simanyi kyakwogera kati omwoyo omutukuvu ali mu kizimbe wonna erinnya lya mukama lyebazibwe
Mukama atenderezebwe. Oh, aleluya, aleluya. Mukama atenderezebwe. Tendereza Mukama. Nga kirungi nnyo, nga kya kitiibwa. Nga kulungi nnyo okutendereza kw'abatukuvu ba Katonda. Yakulabikira ku bwenyi bwammwe. Olw'okubeerawo kw'Omwoyo Omutukuvu atambulira wano ng'atulaga ekitiibwa kye mu kibiina kino eky'amaanyi ekiri mu mwoyo gumu nga batendereza erinnya lye. Kyuka obeeko ne gw'okwata mu ngalo omugambe nti Mukama atenderezebwe owooluganda, Mukama atenderezebwe mwannyinaze. Leka tunyikire munda ddala tulekere Katonda atuzze bujja. Mukama atenderezebwe. Kituufu. Mwe mwenna ba Methodist, n'aba Baptist, n'aba Presbyterian, aba Pentecost, n'aba Seventh Day Adventist, kyonna kye muli, mukwatagane mu ngalo mu kubeerawo kwa Mukama Katonda. Kyekyo. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Oh, ndi musanyufu nnyo okuba omukubo. Ndi musanyufu nnyo. Oh, okumenya we bisenge, okasuka ebweru obukyafu. Ekitiibwa, eddembe Mukama nga tutendereza erinnya lye ettukuvu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Oh, aleluya, Katonda atenderezebwe. Oh, ekyo nyumirwa nnyo okukiraba ng'abantu bakwatagana mu ngalo ng'obwenyi bwabwe obusanyufu. Omanyi ga Katonda nga bagamba nti kyekyo, kyekyo, tuli baana ba Katonda. Ffenna tuli kanisa emu ennene, omuntu omu omunene mu Kristo Yesu. Tuli mugole we oyo ow'ekitiibwa. Okujja kwa Mukama kusembedde. Abantu be bakungaana wamu mu kwagalana, awamu n'okwagalana amaanyi g'okubeerawo okwe. Oh, kino kiri nga ggulu. Oh, kino kirungi. Amiina. Oh, nga kya kitiibwa, nga kirungi nnyo. Okusinza Mukama mwoyo ne maanyi. Akaseera nga kano, ekyo kyali kya kukoma, tutandike. Tewali, nagambye abooluganda nti abooluganda tewali kulekeraawo. Wano tewali kifo kya ffe tetuliiko ntandikwa n'olwekyo tetuliiko lwe tukoma. Kirungi nnyo nnyo, bameka ng'owulira bulungi nnyo okw'okubeerawo kwa Mukama. Oh, bannange, nga kulungi nnyo okubeerawo kwa Mukama okuli wano. Kati okubeerawo kwa Mukama kuli wano okuwonya abalwadde, okuwonya abantu. Mumukkirize bukkiriza. Mumukkiriza. Singa tumukkiriza, ebintu byonna biyinzika. Mukikkiriza ekyo? Mukkiriza nti okwo kwe kubeerawo kwa Mukama? Kati nga bwe mumpeeyo akaseera katono, akaseera katono kati muwulirize. Leka mbakakase nti Omwoyo Omutukuvu y'ali wano. Leka mbalage nti Omwoyo Omutukuvu oyo yennyini ayogera, oyo akikola, akimanya ekyo. Bameka abali wano kati nga bazze balwadde? Leka tulabe emikono gyammwe. Abo abazze nga balwadde. Waliwo abantu, waliwo omusajja ayimiridde wali. Okkiriza ssebo? Tewali kaadi z'abakusabirwa zaagabiddwa, naye okkiriza nti Katonda asobola okuwonya? Okkiriza nti asobola okumbuulira obuzibu bwo? Buli ku ludda lwo olumu ogenda kulongoosebwa. Ekyo bwe kiri. Erinnya lyo yegwe Mwami Cartwright. Ekyo bwe kiri. Kituufu ekyo? Uba omukono gwo. Kale, genda ekowonyezebwe. Tojja kwetaaga kulongoosebwa. Okikkiriza? Omusajja oyo asitudde omwana oyo mu ngalo ze. Onzikiriza okubeera omuweereza we? Okkiriza nti ono Mwoyo Omutukuvu? Sikumanyi, si bwe kiri. Sikulabangako mbulamu bwange. Tetumanyiganye. Okkiriza nti Mwoyo Omutukuvu asobola okumbulira obuzibu bw'omwana oyo? Alina obuwere. Ekyo bwe kiri. Si bwe kiri. Mazima ddala. Toli wa wano, nedda. Olina okulumizibwa mu lubuto. Lwe lukuluma naawe. Ekyo bwe kiri. Si kyekyo? Ova mu kibuga Kansas. Kale,
ddayo Yesu Kristo akuwonyeza. Aleluya. Mukkirize. Mukikiriza n'omutima gwammwe gwonna. Uno malayika wa Mukama ali waggulu w'omukazi ono omuto omutonotono alinga omukulukulu atudde wano alina aniya. Ukkiriza nti Katonda ajja kuwonya aniya oyo mwannyinaze gwe alina akamuli akamyufu ku nkofiirayo. Gimusa omukono gwo. Kale genda ekowonyezebwe. Amina. Ono Katonda, ono Kristo mwana wa Katonda yazukira okuva mu bafu ali wano. Kati buli omuteeka emikono gy'oku munno osabe essaala ennungi ddala buli omu ku mmwe nga bwe nsaba omuntu omu ajje wano jangu wano w'oluganda nga bwe mutadde emikono buli omu ku munne okulaga nti Katonda n'okuwonyaawonya nange wano ninawo w'oluganda agenda okusaba. Mugende maso, kale, ekitiibwa kidde eri Mukama Katonda.